abakyala ba programu okufumba. Katsoke tugende mu kanyumiro kaffe akawomere ky'okulya ne Coca-Cola. Embirizi kawomereza omubisi gw'enjuki ne katungulu kyomu. Ebirungo ebyetaagibwa. Embirizi z'ennyama bbiri. Ebijiiko bine eby'omubisi gw'enjuki. Katungulu kyomu. Ekijiiko kimu ekya katungulu kyomu omukoonekoone. Ebijiiko bibiri eby'ebirungo bya soya. Ekijiiko kya sukaali kimu. Ekitundu kya vinegar w'omuceere. Ebijiiko mukaaga. Eby'ebirungo bye bakola mu kasoole. Obiteekateeka otya. Susa katungulu kyomu omusekule. Salaasala embirizi zo. Oziteeke mu bbakuli ennene. Gatta ebirungo byo nga soya, sukaali, vinegar w'omuceere n'ekijiiko kya katungulu kyomu kimu. Mu bbakuli omuli embirizi obitabule bulungi. Biteeke mu fridge okumala ssaawa bbiri okusobola okukola kasupu akalungi. Ng'essaawa ebbiri ziweddeyo, yongeramu ebirungo byaffe bye baakola mu kasoole. Biggumize bulungi embirizi zaffe. Engeri y'okusiika mu katungulu kyomu. Bw'oba okozesa deep fryer oba sefuliya, kozesa omuliro omutonotono. Oddire sepiki oba deep fryer ogiseeko, bw'otyo oyiwemu buto. Okulaba oba butaayidde, osobola okugezesa ng'osulamu ku katungulu kyomu olabe. Buto bw'aba ayidde, teeka mu katungulu kyomu, obeere ng'omutabulitizaamu buli kadde obutasiriira okumala eddakiika 5. Nga katungulu kyomu gw'obadde ofumba amyuse bulungi, muggyeemu omusse ebbali. Buto gw'obadde osiikisa katungulu kyomu gw'oba okozesa era okusiika embirizi. Okusiika embirizi. Ddira buto gw'ova okusiikisa katungulu kyomu nate omuze ku muliro akyamuke. Embirizi zonna tozimaliramu, wabula siikako ntonotono wakati w'eddakiika 4-6. Embirizi nga ziyidde, ziggyeemu oziteeka ebbali zisobole okwekenunulamu ku buto. Maamirirako omubisi gw'enjuki ne kawomera wa katungulu kyomu waffe gwe tuva okusiika. Gabulirawo otandike okweriira. Tugende maso ne Chef Philip okuva mu Arcadia Suites. Tukomyewo ku nyama ya feno. Nga bwe twayogedde nti ono Royco wa nyama, ono black pepper, kalimu olukamulali kamulali, kakamulali. Then eno tugiyita beef masala. Beef masala nayo kirungo bakikoyesa mu nyama, bakikola nakyo kya nyama, kituyambako okugiwa obuwoomu obw'amaanyi. Tujja kwesaako ke twandiyise magic seasoning. Kali wano eno naye okasanga mu supermarkets ez'enjawulo. Ogenda mu Mega eyo gye kali, bw'obagamba njagala magic seasoning, ogenda mu Mega, ogenda mu Capital Shoppers, wonna wonna okusinziira ku standard ya hotel, ya standard ya supermarket. Standard ya supermarket yekuyamba okusobola okufuna ebirungo bino eby'enjawulo. Tuina ka soy sauce, ka duck, nako tugenda kakoyesa mu nyama yaffe. Ka duck kaneno kabeera ka nyama mu nyama zino eza redi. Si enkoko, enkoko ekozesebwa light seasoning, light soy sauce. So yeeno gye tukoyesa ey'ennyama. Tuyinawo waneno ka steak sauce, nako gye kali mu supermarket yeeyo okasangayo mu Capital Shoppers, nga wenkugambye nti ogenda mu supermarket ezennene eza waggulu zikuyamba obufuna. Eno tugiyita Worcester sauce, nayo nungi mu nyama yaffe, tugenda nayo gikozesa. Tuyinawo kye twandiyise whole grain mustard. Eno busigo bu mustard, waliwo obusigo bwe tuyita mustard, tubuyita mustard seeds oba mubuwulirako mustard seeds. Bubeera busigo butonotono, katusoba bukolamu mustard, bakrushinga ne bakolamu mustard. Tuyinawo types za mustard nyingi, waliyo Dijon mustard, waliyo whole grain mustard, waliyo eno gye tuyita whole grain yekola mu nyama ya red, enyama eno emyufu. Enyama emyufu, enyama enjeru zikozesebwa ebiseera ebisinga tuzikozesa yellow mustard. Mustard oyo wa bulijjo, tumulaba bulijjo, gwe musinga okumanya eyo ewaka. Kati ono ye wanjawulo olwaleero. So
bye bye birungo byaffe byetugenda okwetaaga tujja kwetaagayo ka garlic ka garlic nako kajja tuyambako garlic ono aine ebyamaanyi byatugasa migaso mingi gyayina okusinziira tuyinawo omugaso gwa high blood pressure kakendeza ku pressure kaina kawonya ebifuba woka crushing woka okasekula okasekula n'okagata n'omubisi gw'enjuki n'okagata ne neem no noteka muko kitwandise cinnamon noka nobifumba n'amazi ofumba n'amazi ne bitokota bulungi bwe bitokota biyamba nnyo abaana abatabo mu kifuba senyiga biyambako n'abantu abakulu naffe ffennyini tubyetaaga ebiseera ebisinga ffe wetubeera wano bye tukozesa ye ddagala ery'ekinnansi erituyamba. Tugenda kasusa bulungi kasusa kuba kalike ekikole ekigumu kye tuteetaaga twetaaga mu kiri ekyomunda ekigonda bwomala okukasusa noka gratinga tukozesa grate eno ka gratinga bulungi ne kavaamu bulungi so kye twetaaga kabera kakufunira ekirungo ne ka flavor tukakozesa wano noteka muko ka black pepper eno pepper nakugambye tuji crushing oba tuji sekula bwe tuji sekula nevamu ekyo kye twetaaga tosobola kukozesa nga busigo bubeera bwa black butono nnyo bunene tebusobola kukola kye twetaaga kati kano ke tuyita beef masala nako tukakozesaako kwesa akajiko kamu n'ekitundu okusinziira ku nyama gy'ogenda okufumba ffe kye twetaaga kitono nnyo tuyinawo eno royco beef royco nyama nayo royco wa nyama bw'ogenda mu maduuka bakwawulira bakuwawo amaduuka agafa aga bulijjo si kyangu kyawula bw'osaba royco bakuwa royco bw'osaba basobola okuwa nga kigattegatte bakuwa nti tukuwadde royco chicken naye obyawula biyina buli kimu kiyina omugaso gwakyo kyovala bakikola nga kyo kiyina omugaso gwakyo kano ke tuyita magic seasoning ngeera owulira ekigambo magic kakola eyo kakola ekyo ekyenjawulo kye twetaaga kano ka soy sauce duck tujja kwetaagamu katini nnyo sikangi iwa mu katini nnyo akajiko nga kamu akemeza eno gye tuyita steak sauce naye tujja kweyisaako katini nnyo era akajiiko nga kamu then eno gye tuyita worcestershire sauce naye tujja gikozesaako katini tugenda kweyisa olive oil ffe tukozesawo olive oil era olive oil ono alimubika ebyenjawulo ono gwe tuyita olitalia waliyo ebirala waliyo kent ebyenjawulo so ebyenjawulo ebyo naye olitalia mulungi olitalia nungi nnyo so wetumaliriza tugenda kukwata ennyama yaffe tugiteekemu ebyo bye twakoze tukwata ennyama yaffe ne tugigattamu ne tugiwaayo akakaseera katini nnyo tugibikkako bw'obeera oyagala ekola ekyo ekyenjawulo ebiseera ebisinga ng'okola ennyama zino eno osobola okugikola olunaku ng'ogenda gikola enkya n'ogamba kale kangiteekemu kati n'ogiteeka mu friggio ewakaawo n'ogiteekamu efuna egonda bulungi nga wogyetaaga in case obadde okuyisa ennyama nga yo ente yabadde ekalubamu mulimu osanga fire teena ekaluba era bw'obeera wagitaddemu n'ogitereka osobola okukozesa kajinja oba katangawuuzi akatangawuuzi akagiyamba okugonda tugenda kuddayo tukebere akamonde kaffe katusoke tumale okulongoosaako ku ngalo kakyabulamuko
katsoke tukaleke muko katini tujja kabi kako oralero katukome wano wikeja tosubwa kitundu cha fecho kubiri na chef Philip atuyigiriza okufumba stir fried beef wamo ne smashed potatoes oba umondo obusote ngojiriride wamo nenyama ensike. Ate katusisinkane wiki ejja tubagaliza Sunday nungi.